The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyanema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo mu maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop, and smart TVs. As we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. Beautiful people, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Koyo kulaba abalenzi abasajja abakunga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Dig Talk mukwano gwange gwaliye topic kiki wandiyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time, look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yenna goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke bino bitu byasenga nawe ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde tu yakedde ku maca baga nti nsitudde tu naye nga mubutuufu agambye nti akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting a topic yona gyandiyagadde twogereko tujjako tujogera kwano ku the Alternative Dig Talk ku share enganzi the Snap Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.
Eranga olunaku olwaleero tugenda kuba tutunuulira ebintu ate ebyenjawulo. Mbaniriza nnyo bamikono mwenna abatwekumiddeko abasinzira mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo okuba nti bannange mutulaba. Thank you very much. Bateekamu data munnange ennaku zino data wakaweerenge naye bw'obanga oteekako data n'ogamba ngenda kulaba voltage bannange tusiima bwongera. Mwebale nnyo mwebalire ddala kyemukola kyamaanyi no bannange tetukitwalanga ekintu ekitono wabula tukitwalira ddala nti kyamaanyi nnyo era mukoze kyamaanyi nnyo okulaba nti twongera okubanga tukulaakulanya eggwanga lyaffe n'okwongera okubanga tweyongerako okubanga tumanya ebintu ebyenjawulo munnange ne tusobola okulaba nti ate bituyambako mu bulamu obwa bulijjo. Mbalimbiza olunaku luno olwaleero era nga amannya nze omumbejja Luwedde Lilian mu studios nina abakulu ate abanegaseeko abagenda okuba nga beeyanjula mu maaso awo bwe tugenda okuba nga tugayagala mu nsonga z'olunaku luno olwaleero mpaka essaawa 3 ez'ekiro munnange ndowooza paka gye tunakooyera bwe tunaaba tukooye nga amasannyalaze gatuyiseemu ndowooza nga bwe tujja okulowooza ku kyokuba nga tunnyoka oba nga tuggalawo show yaffe ey'olunaku luno olwaleero. Naye nga mwebale nnyo mwenna abatugoberera ku mitimbagano gyaffe egy'enjawulo. Oyinza okuba nga oliko okutta remote oli ku TV onoonya ogamba mbasanga ku channel kiye channel yaabwe ekwasiza side ki. Tetuli ku mainstream media wabula tubeera live ku Facebook page yaffe era nga eri The Alternative Uganda. Egenda munnanga ate gwalina ekibuuzo kyoyagala okubuuza genda okiteeke mu comment section osobole okuba nga ate oddibwamu butereevu oba oddibwamu bulungi nnyo nnyini ddala. Munnange ku Facebook nga bwe mbagambe tuli The Alternative Uganda, ku YouTube ne tubeera nga tuli The Alternative Uganda. So genda munnanga ate osubscribinge ku channel yaffe oyigene alarm button eyo ate nti bwe bateekayo video osobola okuba nga omanya video ki gye bataddeyo show ki gye bataddeyo nosobola okuba nga ate naawe oginyumirwa bulungi era nga ate weyongera okuba nga okumanya tekuggwaayo okumanya tekukoma munnaaye. So bino byonna ate tukkiriza nti omuntu ali ayinza okuba nga byonna byotamanyi ate byeboogerako noyongera okuba nga obangula ku bwongo obwo naawe abadde akimanyi naye nga wakyerabira osobola okuba nti ate weyongera okuddamu n'ojjukira ne wejjukanya n'ogamba bwe bayogera bwe bati kino kye baali bategeeza. So ensonga lwaki munanga ate olina okuba nga olaba shows nga zino. Ku Instagram tuli The Alternative Uganda ate nga ku Twitter tuli The Alternative Uganda. So genda munanga ate olabe nga otugoberera mu ngeri emu oba endala. Shows zaffe zonna zibaayo byetukola byonna bibaayo. Osobola okuba nga ate gwe oyagala kulanga oyagala kulaba ngeri gy'ofuuka kitundutundu ate ku programs zino n'osobola okubeera nga munnange owagira enteekateeka zaffe n'engeri gye tukolamu ate emirimu gyaffe. Osobola okuba nga oyita ku namba y'essimu eno eri 0702900076 0702900076 eri gwe wonna alina ebirango ebyenjawulo ate munnange tusobola okuba nga ekirango tukiplayinga bwe kaba nga kavidiyo nga kalango kavidiyo munnange ate ne bakakuba mu programs ez'enjawulo ng'oyagala okalabe mu Snaptalk oyagala okalabe ku Voltage oyagala okalabe ku Mighty Drive oba oyagala okalabe ku liiso ly'omukulu munnange ennamba eyo gyekuwaddeko osobola okubeera nga ate oyita nosobola okuba nga oyogera n'omukulu oyo n'akubuulira ebikira ate ku byenkugambye olunaku luno olwaleero. Naye nga mbaniriza sigenda kubaniriza oyinza okuba wakatwegattako saawa eno obadde oyitayita ku Facebook n'olaba nga ate voltage eriko nkwaniriza era munnange programu eno nyongera okutegeeza nti ebeerawo olunaku olw'Emande n'olunaku olwokutaano eba ssaawa emu yakawungezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro era nga twogera ku nsonga ate ez'ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda. Tutunuulira ensonga z'ebyenkulaakulana eddembe ly'obuntu ensonga z'abavubuka era y'ensonga lwaki programu eno ate eriko bavubuka munnange byebimu ku bye tutunuulira ebitutabuusa maaso nti abavubuka bangi nnyo mu ngeri emu bendala tebaweereddwa platform ate mu ngeri emu oba endala okuba nti munnange ate nabo babako ensonga ate zibakubaganyako ebirowoozo ate nga ekikwewuunyisa nti munnange population ya Uganda tuli kitundutundu kinene nnyo ku population y'eggwanga Uganda naye ate oluusi tulekebwa ttayo ne tubanga ebintu ebimu tubuusibwa amaaso. Ensonga lwaki voltage weri era nga munnange The Alternative Digital ffe kwe tusinzira okuba nga tubaweereza real issues real talk. Katugende butereevu mu miramwa gyaffe gye tugenda okuba nga tukubaganyako ebirowoozo olunaku luno olwaleero. Aba opposition munnange ate basabye gavumenti ebeere nga etunula mu nsonga y'okugulawo amasomero. Omuntu mwe muli Kano Kizza Besigye muno yaliko omukulembeze w'ekibiina kya Forum for Democratic Change
naye yavuddeyo n'agamba nti talaba nsonga lwaki amasomero gakyali maggale ng'ate gavumenti aba bayizinzeemuko ku lockdown era yayagala amasomero gabeere nga gaggulwawo ng'ategeeza nti bwe banaaba bamaze okugema abasomesa bonna ate abaana babaleke baddemu basome. Omwo mwe mwali n'omulodi meya omwami Elias Lukwago bwe yali ku TVM naye nayongera n'akuba tooki mu nsonga eno ng'agamba nti bagema abasomesa ate abaana basobole okuba nga baddamu okuba nga basoma. Awamu munnange n'omwogezi w'ekibiina ekyo ekya FDC omwami Ibrahim Semujunganda naye yavaayo nnyo n'aba ng'ayogera ku nsonga ezo era nga bonna eddoboozi liwogera lirimu kwe kuba nti amasomero ate gaggulwawo mu bunnamiro abaana basobole okuddamu okuba nga ate bakakkalabya emisomo gyabwe. Kinajjukirwa nti ebyenjigiriza munnanga ate byagotanyizibwa olw'ekirwadde kino ekya COVID-19 okuviira ddala mu mwaka oguwedde ogwa 2020 omwezi gwali gwa kusatu amasomero gasooka gonna gonna ne gaggalwawo omwali aga kindergarten primary schools and secondary schools awamu n'amatendekero aga waggulu abaana ne badda ewaka naye ate omuggalo bwe gwagenda covid bwe yagenda nga akenderamu amasomero gano ne gaggulwawo era abaana baddamu okusoma naye nga basomera mu biwagu nti kati senior 3 ne senior 4 bwe baba basoma senior 1 ne senior 2 babeera waka engeri eyo munnanga ate gye babadde basomamu era nga of recent abaana batuula abali mu candidate classes batuula ebibuzo byabwe ebyakamalirizo ne basobola ne bikomawo bulungi so far senior primary 7 ne senior 4 ebibuzo byabwe byakomawo wakyaliyo ebibuuzo ebya senior 6 so yengeri abaana gye babadde basomamu nti waliwo abamu abamaliriza classes naye nga ate abalala tebannaba kuva mu classes ezo okudda mu classes ndala so Kano Kizza Besigye naye weyavidde n'agamba nti munanga abaana bano babaleke baddemu ate bakakkalabye emisomo gyabwe. Ensonga ey'okubiri Parliamentary Task Force on COVID-19 nabo bafulumiza report ku ngeri ate gye bakozemu emirimu gyabwe n'engeri ssente ze basaasaanyiza mu kulwanyisa ekirwadde kino ekya COVID-19 bwe ziyimiridde obungi era nga munnange omwami Abdul Katuntu ono ng'ate ye chairperson w'akakiiko ako ye yabadde ayanjula report eno eri Parliament naye ne basaba Auditor General ayingire mu nsonga zino bongere okunoonyereza ku ngeri ate ssente zino gye zaasaasaanyizibwamu Parliament yasabye nti Auditor General naye ayingire mu nsonga zino alabe engeri ssente zino gye zaasaasaanyizibwamu mu kulwanyisa ekirwadde kino ekya COVID-19. Gyemirema gye tulina olunaku olwaleero so ayina ekibuuzo genda mu comment section munnanga ate obeere nga okiteekayo obutereevu ogenda kubanga oddiwamu bulungi nnyo nnyini ddala. Wano wendi omwami Kyaguba Katongole agenda kubanga ate naye abuuza kuba tulaba then tutandike emirimu gyaffe okugikubaganyako ebirowoozo olunaku luno olwaleero naye nga mu ssaawa yaffe ey'okubiri wajja kubaawo kuba essimu era nja kubanga ngibawa nga tukomyewo mu ssaawa yaffe ey'okubiri. Kanyina butereevu wankulu Kyaguba abuuze kuba tulaba then tugende mu maaso. Mwami Kyaguba tusanyusa okulaba. Mu Buganda bagamba tunakulaba ensanyuka naye wano we tuli tosobola kugamba muno tunakulaba ensanyuka kubanga tuli mu bizibu bingi naye bannayuganda mwenna abatulaba wano mu ggwanga n'ebweru w'eggwanga tubaaniriza ne tubeebaza gye mubadde mutuusaako engalo wiiki yonna mu mbeera gye tulimu ekaluba ekawanga omususa ebigambo bikaluba ebigambo bikaawa neneebaza ne ttiimu ya alternative okulaba nti musobodde okuteekawo omutindo ogw'enjawulo buli kimu nekyeyongera mu maaso nga tutambula eggwanga bwetyo wetwetaaga nga tunadda ku nkola ya digital kubanga twava ku analog kitegeeza tulina okukola ennyo okukola ebintu bwebiti ebisobola okusikiriza abantu okudda ku digital okuva ku analog. Nga omunayuganda ayagala ensi esobola kwerabira kwebaza muganda waffe Cheptegei kuba nti asobodde okuwangula omudaali yogayoga Cheptegei yogayoga Uganda kulaba nti buno obudde fo tulidinze ekimeeza kya Africa eja zaabu yes so mu Africa tuli banene
Yes, mu nsi yonna tubadde tukutte ekifo kya by then nga tuli mu kyasatu wenjogera tuyinza okuba tulina mu kya yes. So Munnayuganda oyo munnaye weebale kwagala nsi yo, weebale kubeera ona mutima gulumirirwa Bannayuganda ne gavumenti ya Uganda era bwengenda okuteekerako ddala etofaali okugyebaza kubanga baali bagenda osimbula basooka ne bakyalako embuga mu State House eyo. President Museveni n'abagamba muleme okugenda for womanization ne manization naye mugende mukiikirire eggwanga nga ebisigadde mu byesonyiwa. So era kyemanyi bakikoze mu bulungi yes exactly. Nze nebaza ggwanga lyonna seebaza muntu siringa Ali Salase yagamba yebaza president okuba nti alonze abakyala ate ku luno mu ba permanent secretaries ate president walonze bakyala. Nze sisosola bonna mbeebaliza wamu, mwebale kwagala ggwanga lyammwe, mwebale kubeera patriotic, mwebale butagenda mu bintu bya at least bonna as a team mwebale nnyo. So mwe Bannayuganda nammwe abali wano nsuubira oba oli awo musinge kwagala nsi yammwe okusinga okwagala okweyagaliza. Bw'obanga oyagala ensi yo, omusajja yanyumira nnyo eyali alanga nga lwakuba nti olwaleero sifunye budde buwuliza mukulu commentator wa leero naye n'agamba ng'oyagala okumanya emirembe giri mu ggwanga kyalayo okwolabe buli omu omukyalo oyo akiikiridde Uganda n'awangula omudaali buli omu yayimirira nga bayimba oluyimba lw'eggwanga n'agamba emirembe giri mu Uganda buli omu yeetaaga akyaleyo okko mu ggwanga. So ate temulowooza nti twamugula kuba tetumumanyi, nze n'omumanya simumanyi namumanya. So n'olwekyo Bannayuganda musigale nga mwagala eggwanga lyammwe. Nja kusaasirako abafunye ebizibu eby'enjawulo. Mbakubiriza mbagamba nti Omukama Katonda bw'atyo bw'akola era ebisinga yabireeta tasobola kujjako kyotayagala, kujjako gwe kyosinga okwagala kuba naye mukulu era ye kyayagala ekirungi. Yes, tasobola kubeera na kibi nga gw'olina ekirungi wano mu nsi naye kyasinga okwagala ayagala ekirungi. Bannaye buli omu asaba naye tusabe nga tusabira eggwanga lyaffe live mu mbeera embi gye lirimu. Twali tutandise korona aweddewo mu gwokuna mu gwokutaano kutuuka twatuuka mu gwomukaaga nga efuuse acute naye kati at least wetwogerera wetuba tetuddiriza kwambala masiki, kunaaba mu ngalo, kukozesa sanitizer nakwewa mabanga, wetuba tetunyikidde kukola ebyo tuyinza okuddayo ku muggalo ogujja. Okay, mwami Kyaggwa tusanyuse nnyo okulaba olunaku luno olwolwaleero. Munnange tumwina mu studios tugenda kuba tukubaganya ensonga nga bwe zibadde zitambulira nga emirama bwe ngibawadde obutereevu. Munnange tugenda kuba nga tugikubaganyaako ebirowoozo olunaku luno olwolwaleero era nga gwatanaba kubanga otweyungako munnange sambyako oleme kubanga osubwa kintu kyonna, oleme kubanga munnange ate naawe olekebwa emabega obeere nga naawe omanya bulungi nnyo biki ensonga zitambula zitya, biki ebiteeseddwako oba biki ebikubaganyiziddwako ebirowoozo olunaku luno olwolwaleero ate naawe obeere nga gwomu kubamanyi. Tugenda mu mawulire bayire ge mbadde sibawadde ate waliwo munnanga ate abajaasi abawumudde emirimu gyabwe nga bagenda kubanga kati badda mu bintu birala nnyo. Omwe wabadde General Coretta munnange bawumuziddwa era nga ngenda kubanga basomerako ku kiwandiiko mu maaso awo ekiriko ate ebikira ku bino. Munnange bawumudde emirimu gyabwe era nga kati bagenda kubanga nabo munnange beeyagala era nga balya butaala nga tebakyali ate bannamagye naye era tekibajjako kuba nti munnange bakyayitibwa ebitiibwa byabwe nga bwe byali era nga bano bawumudde olunaku olw'eggulu ekiwandiiko lwe kyafulumye okuva mu Ministry of Defence and Veteran Affairs era nga Brigadier General Flavia Byekwasonga ono ye defense spokesperson munnanga ate ow'eggye lino ery'eggwanga yatadde omukono ku kiwandiiko kino era nga
bajeno 14 be bawumuziddwa awamu n'abalala 64 ba senior and junior officers munanga ate be bawumuziddwa emirimu gyabwe era nga bawerezebwa okumala ebbanga so we batuukidde okuwumula munanga ate nga kyekyo ekiseera kibadde kituuse okuba nti ate bawumula emirimu gyabwe. Tukyagenda ddala mu maaso tugenda kubanga munnange tutandika butereevu ensonga zaffe olunaku luno olwaleero. Mu wiiki eno amawulire amalala agabaddewo kwe kuba nti omwami Fred Lumbuye ono abadde awangalira mu ggwanga eryataki yakwatiddwa ayongera okunnyonnyola ku bigambo byabadde ng'ayogera of recent byabadde ng'ayogera okuyita ku mikutu gye egya social media. Munnange nalabye ate abanakibiina kya NUP munange nga bavaayo okubanga bamuwolereza omwe babadde n'abamu ku bakulu mu kibiina kino ekya National Unity Platform. Munange nga bamuwolereza nga bo balaba nti talina musango gonna gonna naye nga amawulire gabadde asasanya agamu matuufu oba agamu mafu. Amawulire amafu gabadde mangi gabadde asasanya mu ngeri emu oba endala. So yemu ku nsonga lwaki ate yakwatiddwa ajja kubanga akomezebwawo waneeno mu ggwanga Uganda okusobola okubanga munanga awozesebwa emisango ku nsonga z'ebyo byabadde ate ayogerako. Naye nga katusooke tutandike okubaganya ebirowoozo ku miramwa gyaffe egy'olunaku luno olwaleero era nga tugenda kuba tutandika n'ensonga ya opposition. Ebimu ku bikonge mu opposition byavuddeyo okubanga nabo boogera ku nsonga y'abaana okubanga badda ku masomero. Bo bagamba tebalaba nsonga lwaki ate abaana tebaddizibwa amasomero tegaggulwawo abaana ne baddamu okubanga ate bakakkala emisomo gyabwe mu butereevu oba mu bulungi. Ngenda kubanzira ewa mukulu mwami Kyagulanyi ensonga ezo gyogerako. Kirungi baganda baffe batandise okulaba ekyetaaga okukolebwa nti eggwanga erijjudde okuteesa nti kino kyekyetaaga okukolebwa nga bombamu opposinga mu wene alternative kyekibeera ekikulu. Era Uganda buno obudde muganda waffe Besigye ne munne ono Meya Lukwago tujja kubeebaza kuba nti they have given the insight the general overview of our country and of which this is what we are looking for. People come up with ideas ezisobola okugattako ku ggwanga. Bwana Besigye bwe yali nga ali wano nga yeesimbawo ku bwa president ng'avuganya teyalina nkola nnambulukufu egamba nti tuteese eddwaliro ly'eMulago tulikole bwe tuti oba okitegeera nga tawa alternative. Buno obudde ayize nti alternatives ezisinga obulungi than okwopozinga. So nange nzikiriziganya naye nti kituufu abaana babageme baddeyo ku masomero. Kyensitakkiriza naye kikino nti yagamba baggulewo amasomero abaana badde ku masomero then babageme. Ekyo nze sijja kukkiriziganya naye wazira fe nga government katukole efforts tugemese abaana kubanga n'abasomesa abamu si bageme. Bo balowooza nti bajja kugamba government yagamba nti omusomesa yenna ogenda ku ssomero alina kubanga mugeme then omwana kati abeera atya. Twakiraba wano before lockdown ng'abaana bava mu masomero okutuuka ewaka nga balwadde obabuuza mubadde kinga bagamba nti abasomesa batugana okomuniketi n'abazadde baffe. Kati bo kye baagala tudde mu ekyo abaana baffe bafiire ku masomero okujjako nga tali muzadde oyi erika atali muzadde mu ggwanga wano Uganda yasobola okuwaayo omwana bwe nti owaayo omwana amusindikidde ensolo zimulye. Naye nga tukyatunuulira abaana baffe nga tukyabaagala. Baira we nabadde ntunuulira mu situation ya gye tulimu nti abaana abasomye okutandika mu 89 okutuusa kati universities abaana befulumiza actually 87 nga olutalo luwedde okutuusa kati universities zonna abaana bezifulumiza woba batadde awo level of literacy mu ggwanga eri ku 80%. So kitegeeza woba otunuulidde our population
ye kyagambye nti you multiply one person times there are thousand nagamba nti kijja kutwala 1000 years okulaba nti tuddamu okwonoona ensi mu education. Nze nkiraba bwe nti our literacy level yalinnya webanga yalinnya kitwetaagisa emyaka nga 4 mu maaso okuba nti tusobola okudda ku illiteracy level mu ggwanga lyaffe. So tukyalina sustaining education system with the literacy levels with mu myaka nga 40 okuva kati. So tekirina nyo ensi terina nyo kyekoseddwa mu byenjigiriza basing on the education system je tulina ne literacy levels ze tulina kati right now. Mwami Kyago bagenze n'ogamba ensi terina nyo kyekoseddwa but bwe tuba tutunuulidde essaawa zino ennamba y'abaana abawanduse mu masomero baba abatagenda kuddamu kusoma olw'ensonga nti ekirwadde kino ekya COVID-19 wekiri ennamba eyo nnene. That one is not going to be attributed to the government. Okubanga omuntu ayagala obulamu bwo yasinga oyo ayagala gw'osome. Obulamu kyekisinga. By the way, niwobanga togenze ku ssomero naye ng'oli mulamu it's far much better than anything. Niwobanga togenze buli kimu kibesingira ku health, your health. So kati omuntu omunayuganda ali eyo yenna yalibadde embracinga nnyo obulamu bwe okusinga okupakukira ku kintu ekitamuwa kubeerawo. Mulimu bangi abantu abatasomye nga they are surviving in this world and they are best and if they are thinking of literacy vis-a-vis employment and maybe being rich in the world. Tujja kutunuulira omuntu nti niwo batogenze ku ssomero osobola okubeerawo. Mwami Kyago ensi yaffe olwo tuba ebeeragawa because bwe tuba nga tulina ensi oba eggwanga erijjuddemu abantu nga tebasomye. What does that mean? Nkuwadde scenario nti woba otunuulidde abaana abavudde mu masomero nga basomye since 1987 after the war olutalo lwalita government. Right now, the percentage of the literacy level, right now, if you calculate the percentage of Uganda, the population, and the literacy levels, 80%. Those who can say hi, how are you? We okay. They are those who can even imitate the language of English. They are there. Na yenze tuntunulira nti woba tunulira the literacy level yaffe eya Uganda. Nabo abantu population je tulina mu ggwanga kijja kutwala emyaka 3 ku 4 okuddayo kwabo illiteracy okuba nti esapassinga the literacy in this country. So kitegeeza abasomye kati bangi basobola okusustaininga this country mu myaka 30 ku 4 okuva kati. Ensi yaffe tegenda kukosebwa nkiddamu ensi yaffe tegenda kukosebwa okuba nti abaana kati tebasomye gino emyaka gyokka. Niwobanga osiba emyaka ng'abaana tebagenze mu ssomero emyaka 10 mu maaso ensi yaffe esigala ng'ekyalina abantu abasomye abasustaininga this country. But bw'oba tunuulidde omugigi guno omuto ye population esinga obunene so bwe guba nga bwe baba nga tebasomye what does this mean? The percentage of children from, for example, emyaka from 5 years, let's say from 5 years. Etano kwemeka. Ku myaka nga 25. Tulina 78% of youth. But when you reduce size ya mukati emyaka gyammwe 25 and above tubale 20 to 35 be basinga n'obungi basinga bana abaana from 19 tubale from 18 okay. to 35 yes be basinga obungi that percentage be basinga obungi ate those guys bagenze okusomera kubanga within this range already UPA ebadde weeri use ebadde weeri meaning
we've produced more numbers of literates than the illiterates. Ne mu byalo abaana bagamba ngati bazadde baabwe tebalina sente zibatwala ku ssomero. We only told them kufuna buwunga babenga bafuna porridge ku ssomero. We did not request for money from schools, from students. So kitegeeza abaana beeyongedde okugenda ku ssomero, however much nti bali mu byalo. Tugenda kutunuulira percentage yaabwe nga out of 78 bo bali kukoba meka, tujja kubaala nga bali 50. So obenga bali 50 kitegeeza 50 plus the 22 tulina 72% abagenze ku ssomero. 22 I'm counting abakulu abasinga 35, then 50 abali 19 and 18 to 35, making a percentage of 72%. Kati no, now wobanga olina 72% ababugumyeko abagenze ku ssomero, they can okulikiriza the rest of the percentage. So kitegeeza fe tetugenda kosebwa abaana abatasomye ninga tuba tugaddewo for 10 years. You don't have to forget that we are now in the 21st century. Nti omuntu waba tasomye saawa zino ebintu ebimu bikaluba mu ngeri emu oba endala. Ojja gende wantu okwagala okusaba omulimu nga bakusaba academic qualifications zo nga tewasoma. Are you going to get that job? Kankubuulire bano abaana 18 and below wabanatukira okusaba emirimu mu bano, we are still having this percentage of the 72%. They are still if you okugenda mu ssomero okusabamu okugenda mu office okusabamu omulimu ne bakusaba empapula zo, we still have the percentage, the 28%, the 22% ekyali mu office nga bakyakola. Gwoli mu bracket ya myaka 2018 kwa 35, that bracket emyaka the 50%, you are also struggling okufuna omulimu with the 22% abakulu abakusinga, kubanga tugamba 78% are youths and children. So nze nkuwadde just a simple arithmetic nti bano abali wano myaka 18 mu 35 bali bameka. We have 50% kubanga bano abali below they are 28. We know all these people are going to phase out with time. So these are the 18 to 35 Mugandi. Yes. Kati bwe wanaabanga tebasomye. What does that mean? You educated. The 18 to 35. The 18 ebiseera ebisinga abaatula butuuzi senior 4. But what is senior 4? Omanyi ti bazadde baffe bagendanga mu ssomero nga yakola pise ku mulimu nga yakola pise. That was that twagambanga nti that is the 19th century over 20th century. Right now we are looking at the 21st century. You can't compare the 19th century and the 21st century. You can't compare them. Those are different centuries. Things change according to the situation. We are not fighting for what we don't have. Right now, we don't have vaccines to vaccinate our young people, our young generation. Then what should we do? Should we leave them to die? We should devise a means of living, of protecting them. Because omukulembeze w'eggwanga bwe yali ayogera yagamba nti schools will only reopen nga bamaze okugema nga bamaze okugema the sufficient number of eligible persons. So that sufficient number of eligible persons, yes. Olowooza kigenda twala bbanga kyokubanga babagema, because of what tunuulidde Ministry of Health bavayo ne batutegeeza nti abantu abakagemebwa enamba ekyali ntono nnyo. Bw'oba tunuulidde abantu abakafuna doses 2, jabbo yasooka ne jabbo eyokubiri bali emitwalo 2 gokka. So I mean bano ba eligible person we banagemerwa, how long will it be? Because I think it was Mwami Elias Lukwago yagambye nti kijja twala emyaka nga 5 kuba nti tebanna bakugema abantu but abaana babate. But me have given you an example. Lukwago abaana be basomerawo. Besigye abaana be basomerawo.
Can you compare abana ba Lukwago n'abana bo? Nze ntwalo omwana wange right now mukayola OUP. Just imagine Makerere University. When you just passing there, wano nga tebana bateka wolo. By the way, babagamba musoke mu dewaka. Omanyi what they were doing? Hugging themselves, kissing on the roadside. Beba abana be Makerere. Kati nze njagala ongambe nti obagambe mudde kusomera musome. What will happen next? Bagenda kubafira ku kubo. And that's what we are protecting. We are not in a physical war fighting with guns where people die on the roadside. We are fighting a mental war and a health war. Olutalo lw'obulamu buli bugenda kutulira ba scientists bagamba ki basing on your body, or your health, your immune system. Okay. Now, our doctors who are on the other side, but they come again and try to work. By the way, Ochimanyi Toizo Kwesanganga, out of 10, Bantu Babili or Homi again and try to work Kumanya status Jarimu. Out of 10. Oh, abantu bangi nnyo baagala ogenda okwegemesa ekirwadde kino ekya COVID-19, but eddagala ddyo nga ddyo teririiwo. Before we improvise, before the government brings in the vaccine, kubanga nayo lyakekwa terirabika gye balijja, let us protect ourselves by keeping distance, by using the SOPs. Only that. That is what Kano Kizza Besigye was saying, that if other sectors ziri mu cooperating, like right education to like, the okuba blocker. Obutale bwali bugaddewoko. Yes. Markets during the lockdown. President Museveni bwe yayogera ku butale yabagamba ki? Anti kati kino naye kyagamba nti abantu abaana bano nabo ba observing SOPs. Nze wemba ndi omudala gw'ennyaanya wano nga n'omudala gwange ennyaanya ne cabbage. This is where I sit. Nga wano wentulira nnyaanya ne cabbage. Nawe omwana waze ku ssomero ng'ayingira mu ssomero mufaanagana. Okay. Kankuwa example ya omudala gwaguza tamanyi java. Kankuwa example n'omwana teba. What are we exchanging? I'm giving you my cabbage. Take. Mazom parking mukavera. We are exchanging you give money. Me your money. I sanitize. Yes. I sanitize the money. I put in the bag. Then I don't touch my eyes. I don't touch my nose. That's different. Hey, omwana w'essomero abaja ku ssomero ogenda mugana nga muyingira mu mulyango mugenda to the same class. When I cough, you sneeze. Tulina bana abakebera abajja bakebera masomero abakebera okay sanitation immediate ya wemba ndi mukebera temperature using my temperature gun. I'm not a doctor. One thing, I'm not a doctor. I'm a security guard at your school, but I have my temperature gun. Can you read that temperature and say, okay, 37.3, what does it mean? Do you have an answer for that? You don't have. You letting these children, these kids bayingire mu ssomero. Baberenga bayina eminyira, oli akwata akatambala n'asanguza eminyira n'abakonde munne. That's what they're using, that's what they're doing in schools. Kano yagambye nti abaana bano okulwala like abaana emikisa gyabwe egy'okukwatibwa ekirwadde kya COVID-19 giri wansi. Compared to the teachers. Bameka abaana abaafa mu Australia. Bameka abaana abaafa mu China. You know, we need to read our immune system. Enamba y'abaana abaafa tosobola gigiragiranya ku namba y'abakulu. And that's what he was saying. That's what he was saying nti basooke bagema abasomesa. And of which nategeeza nti abasomesa abasinga bali wansi w'emyaka 4. So abo babageme, and then abasomesa abali above 50 years. At least obaba baba we leave babageme something. Baba we leave anabasasula. So let us protect the whole generation. So kyotegeeza nti kati abaana bagira balinda ko. Yes. We protect the whole generation. But let's look at bana babadde in candidate classes abakatula ebibuuzo byabwe.
they have been promoted to other. They have been promoted to a next class. Yes. But then we have these ones. Ababa in that same class. No, we have planning authorities. We have the National Calcium Development Center. We have the technical officers. They can as well advise on this. Okay, so they will say that banaba today, bajira balinda ko kuddayo, bano baddemu because wekito wekibadde ojja kwasanga nti kati abamba badde because abaana ba nursery bo ekyokusoma bajira bagumiikiriza batandikiranga ku P4 n'okwambuka waggulu nti P4 eyingira endala netayingira waliwo essimu eze kati mulamu akigagendo kwogera kayina nanje twogera. Hello. Good evening, ma'am. Good evening, how are you? Good evening, sir. Hello? Hello, I'm doing great, sir. Yes, please. This is Henry from Bari. Okay, yes, Mr. Henry. You have a question directed to about Jaguar. It's been saying that people should make home. I beg your pardon? He's been saying that students should remain home and students not in school. But if this COVID pandemic remains for about 5 years, okay. And we advise parents and students. Hello? I'm saying. Yes, Mr. Henry. Can we advise parents that take these students back to school because they are aging? Okay. Is aging a problem? It's a very big. How? Thank you very much, Mr. Henry, but aging is also a problem. How? When I have my beard and I go to school, is it a crime? It is. And so, what is the problem there? So, no. If something has come, we don't have control over it. Because we are protecting the whole generation, we are protecting the nation. Why do you say aging is a problem? I don't see where the problem is when someone grows old. Can't we look for alternatives? Surviving during the alternative is making these children be first of all vaccinated before they go back to school because they cannot protect themselves. But right now we have a very big problem on vaccinating. We are devising means. Yesterday. Emitwalo abiri mu musanvu. We got the other time mitwalo atano. Don't you think at least we are moving? I can learn because what took me to school is not looking at your breast, not looking at your eye, is focusing on my studies and I leave the school. That's it. Kati bana Uganda buli muna Uganda wanavayo nagamba omwana wange ameze beera nso bwe tuba tutunulidde ebimu ku effects of the COVID-19 pandemic ekosezza nnyo abaana bafunye embuto eruweero abaana enamba y'abaana abawala abafuna embuto yali waggulu nnyo 1400 to parents or to the government. That goes to you as the mother and the father. Fe batukuza twagenda n'okuva ewaka nga tosobola kugamba nti ono omuwala afaana bwati n'omuwala nga waliwo n'abaana be bafoosiza okugenda mu bufumbo anti abaana tebasoma. That's what we are looking at. Mugamba nti mulese child labor. But what is child labor anyway? Nzi wemba nga ngenda netandika okukamenta ewaka ezaffe nga nina emyaka 10. Is that child labor? Kati gwe wobanga otukolera ebintu mwami Kyaguba omuzadde fa ku mwana wo first of all because gwe gotandi omusomesa nga tanafuna mwana wava wo omusomesa omwana wava ewaka nagenda ku omusomesa ejjinja. The problem is with the parents. Okay. Not the school, not the government. For us, we gave you freedom, we gave you time to live with your children at home.
Now, right now, government what is your role as a parent? Wazalamana government? Wazalamana wo? No man going pregnant in the waka. It also becomes a problem of the country, of the government. What role has government played? But you took up on Songa education. You handle it first. Last week, the other Friday, Bafuna UCE. So the government is playing this role. Whatever number of missing over 2,000 registers, and then they missed exams. What was the cause? What was the cause? Financial problems. That doesn't mean Minister for Education said, you devise a way of making that child sit for exams, you wait. Abamba bayimiriza ne wabweru namala banene bayingira namala 1 hour outside ngayimiri just because tanaba kumala school. In this exchanger of 5 years, we said improving education and health as priority number 2. Therefore, we are going to bring the district education officers back to their senses. They start working because they used to. But right now, Gabadeva and corruption. Wabagenda musomero kansanga seed asoka kubira headmaster ujoli musomero nzichayo lero kulambula somero lyamu. That's stupid. You please, the DEOs must go to school without prior knowledge of the head teacher or the teachers. Let them go and look how the school is working. Teachers in schools, because we are paying them. Even if they say we pay them little money, but we are paying. That's what the government. Do you know that right now most of the teachers so is that a problem to the government? That is a very big. How? That is a very big problem. Because omusomesa wabanga talina wagenda kujja sente nalabanga bwe nalunda enkoko zange oba bwe nasika chapati wengenda okujja ka sente wali alonda afunawo sente on a daily basis. Aiso mami chagwa first listen to me amaza afunyewo sente agenda kuddamu kusisa omwana ono baba nagulawo schools later on agenda kudda kusoma muri musawo. What does that mean? New teachers atenga babadde tebasoma bano tebanaba ku graduating. That's what we are saying. Abantu ne babera tebasomye. We can recruit them into public service. They can't teach. One, the women turns okuba broker ngambadde musomesa nkwata non every day. They've given me chance because the school is locked up. What should I sit there and look at my wife and my children and but only every morning till evening? So oli bwana agenda nakola ekintu ekirala nalabanga kye kimuwa ssente obulungi, that means eno tagenda kudda. Awo nga tulaba ennamba y'abasomesa ng'egenda esereba mpolampola ekinavaamu nga tukaba tetulina basomesa omwana nga agenze ku ssomero but there are no teachers. Uganda tagenda akaba telina basomero telina okimanyi tugamba bana tetulina badoctors naye there are many doctors on the streets. Those who are not working, there are very many. Me personally have seen more. Am I working in the government? Nasoma vet medicine, am I working in the government? So tetugenda nnyo kuwa kuteekawo mbeera ya kuteeka government kuninga or the expense of abana bafe bagende bafe olwokuba politicians bali mukwogera. No. Wali okutuwabula tukiriza naye to decide. The politicians are saying that these people are saying nti bageme abasomesa. Yes, that's okay. That's it. Bageme abasomesa bonna. But are they willing to go there? Twatekawo abasomesa mujje. Abasawo mujje. How many came? Netutandika nokamba tuna de Kololo vaccination center. Tuna de different places within Kampala here. We displayed places where people could go. Ojukira mawulire agatambulira mu kugema. Abamu be bagema amazzi. Don't you think that is one of the reasons as to why these people never went there to be vaccinated? Try to ngatade one centers ngabantu abasinga batibaganya ogendayo. Nibagamba babageme amazzi. So for us, we went into the laboratories, netuchekinga,
netumanye eddagala lyali tuufu. So kyogezaako okwogera the schools are not ready to open. The school for now. And as I said, even the government yapakuka okugulawo abantu bakole. Kubanga Bannayuganda tetunaba kutegeera kiki n'obulamu bwo tobwagala gwe kimanyi nti osobola ogenda wali n'okuba omupoliisi ejjinja. Omwami ono akubye essimu akugambye, what if COVID remains for about 5 years? And it is going to remain if we are not careful. How can we live? No, we should learn how to live with as we plan. What in the first place, yes, had government planned for COVID-19? In the first place, it came as an abrupt thing. We had the first wave, so we've had the second wave. We did not plan because we thought COVID against it. That's what the plan. So you're saying but wamala first wave, yes, netumanya nti kati COVID against exactly. Nenga amawanga gatuliranye oba amawanga agali emitala wamanya tuli abalina mu waves bano bali mu yakusatu nga fe tukyali mu esooka. We were fighting our problems, okay, as Uganda. We were fighting our problems. Now when we found out there is even a second wave, after trying okuleta eddagala abagezeza ku bantu abamu tulabe how we can handle if at all anything happens next. But gamba bagenda kugula eddagala, that was last year. No, up to now tetunaba kubanga tufuna these doses. We are still surviving. Mwami Chagwa, we are still surviving on donations, which is okay. Is it a problem if you're going to buy a suit nengamba timanyi Lilian ningenda kuwa suit eno kubwere, you get, so ogamba eyo sijagala kubanga enda gule yange when it's the same material, the same quality. But if you look at this, so half of Uganda's population tenaba kubanga nayo egemewa. We are moving. It's a step by step. We are moving. Even of recent Uganda on Friday we received mitwala tano. Yes. The other week we had received mitwala musanvu. So it's not that Uganda tayagala abantu bayo. By the way, His President ayagala nnyo abantu be. That's why abagamba mukimanyi, you know what? Musoge mugende mwekuume. When you learn how to keep yourselves, you isolate. When you feel some fever, you put on your mask at any ample time. You don't go to crowds. You keep distance. You sanitize always. Mwami Chagwa Simba wakati tugenda kuba tukomawo musawa yaffe ey'okubiri. The Voltage program John Mukulaba ambanyanze omumbejjali w'eddya lya ndine Mwami Chagwa Robert Katongole bwe tugayagaya mu nsonga z'olunaku luno olw'olwaleero mpaka ate eyo ambasanyalanze gye genda abagatuyitiddemu gye tunaasinzira okubanga ate tuwummula naye nga mu kaseera kano tugenda kubanga tugenda mu kuwummulamu katono ne tukomawo musawa yaffe ey'okubiri temuvaawo. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.
Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Digitalk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Digitalk. Digitalk, the way to go. Beautiful people, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Koyo kulaba abalenzi abasajja abakunga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Digitalk mukwano gwange gwali topic kiri wandiyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time. Look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yenna goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke. Bino bintu byasenga na ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde ttu yakedde ku macabaga nti nsitudde ttu. Naye nga mubutuufu agambye nti gy'akyali. Akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting nga topic yonna gy'andiyagadde twogereko tujjako tujogera kwano ku the Alternative Digitalk ku share enganzi the Snap Talk. Hello beautiful people, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Koyo kulaba abalenzi abasajja abakunga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Digitalk mukwano gwange gwali topic kiri wandiyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time. Look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yenna goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke. Bino bintu byasenga na ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde ttu yakedde ku macabaga nti nsitudde ttu. Naye nga mubutuufu agambye nti gy'akyali. Akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting nga topic yonna gy'andiyagadde twogereko tujjako tujogera kwano ku the Alternative Digitalk ku share enganzi the Snap Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Digitalk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Digitalk. Digitalk, the way to go. Alternative Digitalk. Real issues, real talk.
Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Digitalk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Digitalk. Digitalk, the way to go. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Kulikira ddala mu kuwumulamu kwa The Voltage program gy'oli mu kulaba era nga munnange ffe bwe tulinnya okuba nga tubaweereza era nga tutambulira ffena mpaka ssaawa 3 ez'ekiro ky'olunaku luno olwaleero. Amannya nze Omumbejja Luwedde Lydian. Essaawa yaffe eno esooka ate tumaze okuba nga tugikuba oluku mu mutwe. Tuli mu ssaawa yaffe eno ey'okubiri era nga tukyagenda maaso n'okuba nga tugayagaya mu nsonga nga bwe ziri. Omwami Kyagulanyi mumuwulidde nga annyonnyola era nga yayongera okuba nga ategeeza nti amasomero galindeko okuba nga gaggulwawo. Mwami Kyagulanyi mumuwulidde bulungi nnyo nga annyonnyola ensonga ze naye nga tukyagenda maaso. Omwami Mayanja Robert ate naye ali naffe mu studios agenda kubabuuza ku bantu mu maaso awo katono nnyo then tulyoke tugende mu maaso n'ensonga ate nga bwe ziri. Nyongera okujjukiza gwe munnange ate ali mu kutunoonyeza ku TVs eza bulijjo nti tuliyo wabula tuli ku Facebook page yaffe The Alternative Uganda kwe tuli live era nga munnange alina ekibuuzo ky'obuuza genda munnange mu comment section obeere nga tokiteekayo tubeere nga munnange tukuddamu mu ngeri emu oba endala. Genda munnange likinga page yaffe ate otufollowing onyigene alarm button nti buli otubeera live osobola okuba nga ate oyongera okuba nga otwekkaanya program kyeriyo Mighty Drive oba eriiso ly'omukulu. Is it Snaptalk oba Voltage yeriyo nosobola okuba nga munnange ate ofuna ekyokuyiga ekyenjawulo kuba tukkiriza nti buli program gye tuleeta eba ate ebaamu ebyokuyiga bingi ebinyuma ate nga bwe biyigiriza y'ensonga lwaki programs zino tosaanidde kubeera ng'ozisibwa mu ngeri emu oba endala. Mwenna abatugoberera abatulaba abasharinga n'abakomentinga bannange mwebale nnyo mwebalire ddala kyemukola kyamaanyi nnyo nnyini ddala abakuba amasimu mu studios ate mmwe kyemukola bannange ate kyansuso nnyo. Omwami Kyagulanyi ali wano yeesooza mu katono naye abannange abakuba amasimu bamikwano mwebale nnyo mwebalire ddala. Oli n'ateekako airtime n'agamba nja kukuba mu show nga bali mu kuweereza bulungi mbuze ekibuuzo ate babeere nga banziramu bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Ku YouTube tuli The Alternative Uganda genda munango subscribing ku channel yaffe onyegene ne nakadaka akamyufu osobola okubanga munange oyongera okunyumira videos buli show gye bateekayo buli show gyolaba ngomazo giraba live ku Facebook. Ku YouTube munanga ate ebeerayo nayo nobeeranga oginyumira walika ka network tekekyanga mu yadde wabula datawo yakusobozesa okulabanga yakusobozesa okubanga onyumira shows zino zonna. Ku Instagram tuli The Alternative Uganda ate ne ku Twitter tuli The Alternative Uganda. So musobola okutugoberera ku mitimbagano gyaffe gyonna ne mweyongera okubanga munyumirwa byonna ate bye tubaweereza. Shows zikyali nnyingi nnyo ezigenda okubanga zijja munnange tubeere nga tunyumirwa mu ngeri emu oba endala. Naye nga njagala okubanga munnange njozaayoza omwami Cheptegei eyawangudde omudaali gwa zaabu mu Olympics olunaku luno olwaleero. Kyakoze kibadde kyamaanyi nnyo nnyini ddala. Sofa Uganda we tuyimiridde tulina emidaali gya zaabu ebiri ne tubaayo n'ogwa bronze ate n'ogwa silver. Sofa tetuli bubi. Omwami omukyala Chelimo Peruth ate yasooka otuwangulira omudaali gwa zaabu ono nno munnange mukyala Chemtai yawangula omudaali gwa zaabu ogwasooka ate munange omwami Cheptegei naye awangudde omudaali ogwa zaabu. So bannayuganda tuyogeyoge omwami ono kyakoze kyamaanyi nnyini ddala era nga ayongedde okubanga awanika bendera ya Uganda waggulu mu misinde gino egya Olympics era nga emisinde gyawangudde awangudde emisinde egya meters 15,000 egy'abaami munnange asobodde okubanga awangula
omudaali ogwa zaabu olunaku olwaleero. Bannayuganda bangi badde bamusibiddeko dda olukuba nga bagamba munnange ajja kubanga atuwangulire waakiri omudaali ogwa zaabu era nga naye tatuswazizza atuwangulidde omudaali guno ogwa zaabu. Ffenna tuyogeyoge nga bannayuganda kino kyakoze kyamaanyi nnyo nnyini ddala. Musawo yaffe nno munnange neyokubiri osobola okuba nga okuba essimu obutereevu mu studios era ng'ennamba y'essimu eri 0789 017145 0789 017145 enamba ya studios kosobola okuba nga okuba butereevu n'obuuza ekibuuzo ate abakulu be tulina mu studios ne babeera nga munnange bakuddamu bulungi nnyo nnyini ddala. Naawe ow'ekirango oba ow'ebirango eby'enjawulo ayagala okuba nga olanga naffe enamba y'essimu kosobola okuba nga oyita eri 0702 9076 0702 9076 enamba ate kosobola okubanga oyita alina ebirango eby'enjawulo naawe n'obeera ng'olanga bizinesi n'ogikuba abantu mu maaso nibayongera okubanga ate bamanya bute bwe basobola okubanga bakufunamu. Tukyagenda maaso paka ssaawa 3 ez'ekiro. Mwami Mayanja naye kasooka abuuze kuba tulaba tabadde naffe mu ssaawa ensoose olw'engeri emu oba endala oba olw'ebiteebereka naye nga wali nnyo mu kaseera kano era kabuuze kuba tulaba. Tusanyusa okulaba Mwami Mayanja. Nange neesiimye obasinkana era njagala kwebaza mukulu Kyagu abadde ku pane eno ndowooza nga yeebuuza gye mbulidde naye mbadde ngoberera nga kyo kiyinza oba kikuwa essanyu naye nze kikuwa enseko nze kimpa essanyu because it's my home. It's my home. Nkereyemuko tuli mu keetalo abawaabira abagenda mu parliament nemba pulezida weze kooti yafutuwadde Sachula nga ennaku z'omwezi 16 program egenda ku rolling out ate egenda kubeera expeditious so kati tunatuuka ku lunaku luli waliwo preparatory engagements nyingi nnyo emu ku zo nange yatwalidde obudde obungi obutabeera wano musawa yaffe esoose naye neesiimye okubeera wano. Tusanyuse okulaba Mwami Mayanja. Omuwulidde omukulu Mwami Mayanja Robert ono independent mind talina kibiina kyagwamu naye nga muwagizi w'ekibiina kya Forum for Democratic Change ate nga munnange bannakibiina ba FDC era bavuddeyo nga baagala gavumenti ebeere nga munnange ate eggulawo amasomero y'ensonga nno gye tubaddeko mu ssaawa yaffe esoose. Mwami Mayanja azze nga abigoberera bulungi era awo wennyini wengenda okusabira obeeko kyoyogera ku nsonga zino. Nategeeza okugamba Mwami Kyagu banga nakatuuka ku mpewo nti enkwata ya COVID ne kati n'engeri gye yeeyisaamu kuwolede minisita w'ebyobulamu yatugambye nti we are most likely to go in another lockdown. So kitegeeza tujjanga kuyingira tufulumeyo ku katono tuddeyo. Ffe tulowooza nti aba-FDC balowooza nti buno obudde bubadde butumala okupulaningira ebintu ebimu nga NRA bwe yapulaninga olutalo lw'emyaka 5 naye mu bifo bye baali bawambye kati nga mu Luwero Triangle balina systems ze baateeka ku ground ne zitandika okukola like LC system. Balina amateeka ge bakola nga tebali ku ga Uganda balina amateeka LC ze geeyambisa okulamula ebitundu ebyo bye baali baoperatingiramu mu nteekateeka y'emu. Ffe tulowooza nti gavumenti ekyuse kati approach yayo ku byenjigiriza because biri essential nti amasomero ge gaba gasembayo okuggalawo ate ge gaba gasooka okuggulawo. Eyo kati ffe kwekole ye note FDC gyeriko nti COVID yes but with education schools should be the last to be closed. Osobola okuggalawo amakanisa osobola okuggalawo discotheque ne parliament giggalewo byonna ggalawo naye schools should close last. They must open first. Fekati yeyo slogan kwe tuoperatingira abakkiriziganya n'ekibiina kya FDC. Kino kitulowoozesa kituwa obudde okulowooza ku how possible and an impossibility that schools can operate. So testing
ne vaccination is top on agenda okusinzira singa government ebadde FDC testing and mass vaccination of both the teachers and the pupils n'abazadde by the way it would be top on agenda. It's unfortunate nti NRM nakati yekyalowooza okugemako abamu figures zaabwe ziri misleading argument gye batuwa nti vaccine eri eziri katale za beeyi $20 you can imagine mwami Kyaguba wandinyambyeko okutegeera $20 ze sente meka mu sente za Uganda naye bwe tuba tugenda ogula emundu ne tear gas tetunoonya ali wa layisi tunoonya ali most effective. Okay. Naye ku vaccine twagala vaccine eya $4 AstraZeneca eyagobeddwa Norway kitegedde kakati fe government FDC erowooza nti olw'okuba nti kino bannayuganda si ye bakireeta olw'okuba nti economy yaffe ebadde growing at 3% olw'okuba nti tuli gestalinze strides mu revenue collection budget yaffe kati eri mu tunes of trillions naye bino byonna tebirina makulu ng'abantu tebaliwo therefore abantu bayabanga kati be balina challenge oba tuwayo mafuta g'ebunyolo oba tuwayo ki tubadde tujja kukozesa ekyo tufune sente $2 tugule doses ez'abannayuganda bonna si bamu mbosimanyi abali most vulnerable simanyi the elderly oba abaana no we wanted to clear yengeri gye tubadde tugenda okulumbagana muki now currently nga minister w'ebyobulamu ate ye mukyala wa president minister w'ebyenjigiriza because ye issue gye tuliko minister w'ebyenjigiriza ate nga ye mukyala wa president kyanaku nnyo nti ebyenjigiriza tebirina direction as we speak right now bakiwulira tetumanyi banagula wodi abaana bagende basome naye what is most interesting abagenda okusoma bagenda kusoma ki aba P7 bagenda mwesi 1 omuli abesi 1 abatasobola agenda mwesi 2 tetubadde tuliko wano ne we need now twetaagayo kati abakugu bino si biseera byaba minister of education qualification ze tezimumala tuwa answer to this bino bye biseera we twetaaga prominent educationists Mwami Kyaguba bagenze na Mwami Kyaguba bagenze na yogera nti mwami muyingo yandibadde kati ali prominent nnyo waye bino nti yesibaako byesibe yeye byo okitegedde bino wemba mbyogera ntunulidde minister y'ebyenjigiriza I am intentionally excluding the minister, the cabinet minister, but I'm looking at people with expertise. Bebasobola okutuwa solution tuva tutya mweno mukana katubagiro nti aba senior one tebannafuluma ne waliwo tetumanyi na tamu gye balimu mu second term first term bali basomyeko omwezi gumu ne bawummula tamu eba ya myezi 3. That's why I'm saying tetumanyi na tamu kyekola ki. Then two, we cannot tetusobola gendera ku bigambo bya president Museveni always boasts about science. But he made the most unscientific statement. Mabana bato basigale waka. Those in the early childhood development stages. Abande banogena mu kindergarten. And submission here naji legitimizing oba naji justifying angagamba. Bwetwali mu lutale lwero. Oh my God. Ensiteri vera mukatubagirako. Eyo muko agere history wa Uganda gwe tusana okuzika. And we move on. Okay, fine, mwali luwero mutalo, but this is a different war. Tulina kuyiya abana basome batya. Lastly, this issue of e-learning. We need technocrats, we need scientists to unpack it in the Ugandan in the Ugandan perspective. Dinawano mukibuga network ateri stable ya internet. Bachiwulira. Wali won 12% tax. And education FDC laws and it is the equalizer. If you want to deal with income inequality, class conflicts, ekintu kiri kimu kyokka ekiduneutralize nga byanjigiriza nti omuntu asobola okuva Karamoja with the Karamoja story nasoma na excellinga naddayo Karamoja nga ina a very complete version about life.
kati bw'ogamba nti e-learning nga network bw'obeera kati wane Kiwempe muli Kasozi muli Blessed kiraka network zonna zikola nife ab'omumanyata network oginoonyako mu kasoda abatugamba 4G 4G simanya 4G network statement eyo ekola ku mukulu Jeremiah Mukiibi so tebiriyo kati minister ali comfortable nyo tugamba there is e-learning we are going to send you materials the government egenda ku distributing materials eno government yerabide nti abazadde bemuweereza material okuyambako abaana okusoma be bano ba productive olutalo lwa 1986 balina n'ekibiina ky'abatasoma kakati ogamba omuzadde atasobola kusoma algebra atasobola kusoma alphabetical order mbadde naka video ke bangereza wano omwana ayo asoma alphabetical order n'ateekamu national anthem n'akola ekipooli okiwulira era yagende abasomesa kino kye bagenda okulu banakyo nga abaana bakoze ate eri anakulu ddene okitegedde now omuzadde amaze naye emyaka nga infrastructure ye obwongo bwe butunulidde how to make ends meet newankubadde nga talina qualification akati gw'ogamba mbu annyonnyola omwana the difference between nkukyakulabirako kyekiri tricky omwana omuyambeza mbu how can you say much less in English the word much bw'ogenda mu dictionary it has a different interpretation and less now how can you say much less kingi kitono at the same time okay akati ebyo byetaaga abazadde abali sophisticated nga sister wa who is this guy wa Andrew Mwenda those are the sophisticated Ugandans who can afford the luxury of unpacking these complex concepts mu byenjigiriza eri abaana abayambako emmere gye balya eri favorite naye lyana lyasuze ku golo lyakawunga ka muwogo otandika omuwa ebintu ebyo it is not going to work so ffe tulowoozanga party nti this would be the time Uganda we're calling at the best brains tubeeko ne tubasibira mu quarantine nga tubasaba ekintu kimu give us a way out of this crisis mu byenjigiriza which was caused by the pandemic ebya NRM bye batugambye tebimatiza tebisoboka radio tezijja kujja because tezijjangako TV it is even worse ladies genda kubaza amandazi solar bwe twali tuyina president w'ekyambogo yagamba mbu abaana abamu ensonga lwaki abaana basinya fo bagwa nnyo science subjects lwansonga nti zo bali tebasobola zisomera ku radio tuleke kwerimba when the president said kati the way to go is science the next day we jumped on the bandwagon wakiwulira naye nga tetulina environment vacuum equipment because laboratory equipment and all those stuff can be procured but the software bit of preparing for science subjects tetuzirina okuva eno wansi foundation teriyo eya science ebiriyo byebino ebyaffe ebyaki ebya bulijjo betutambulira mu story ya Gipiri ne Rabongo ebyo byo bitwanguyira because traditionally tubadde neze bayita oral tradition kakati mujinzi zaffe omwana nga bamuyonza kyaguba mama we nga amuyonza amunyumeza how Gipiri and Rabongo kakati eyo java era bw'omuwulira wano bwe tutuuka wano mu bintu ebikwatagana ne historical recitement ali excellent nakati bwotandika omubuzambo mu x power 7 ebyo oba omugjeeko oba okoze eki oba omugjeeko so I think we need to have a deeper conversation as a country in regards to our education nenze ndowooza tetusobola genda mu science nga tumusoma mu luzungu it will not add up wakiwulira we need if we want to get miracles ngamanga ekyama kya China is to study their own language. So they adapted that science which relates with their understanding. Nekati ogamba omuntu nti copper sulfate
Copper sulfate oxide. Ammonia permanganate. Ebyo. Ngogamba CuSO4. Mwami Kyaguba yakola sciences ebyabitegeera bulungi. Ngofuna copper sulfate. Nze ndowooza nti singa Kyaguba adabitegeera bulungi. Mu Luganda mu lulimi lwabwe mu lulimi lwe lwe yayonka amabeere nga mwabyogerera singa asobola okutukolera app abakubi basobola okuba amasimu ye nga awakana okitegedde sebozi app wenziri eri abo abaddidde science ne bamuteeka mu banachula ng'Abachina ng'Abayindi abasajja abatukoledde AstraZeneca tebasoma mu Luzungu abe India tebasoma mu Luzungu basoma mu lulimi lwabwe Abajamani bakoze simanya baliyita batyeri eriri expensive $20 tebasoma mu Luzungu basoma mu lwabwe no bajja because this is a lost world. Yes, it is a lost world by investors. Yes. My goodness, Chemtai has one gold and you are going to sing Chemtai. I will ask you the budget in athletic department, in National Council of Sports. You don't know. What is the budget? I don't want to. What is the prepare? How did Uganda help the Chemtais to prepare for Olympics? But what I know, again, we gave them security. Yes, they went through to train. Safe hands. Yes. Without them paying. Okay. Yeah, tugambe bwe banagenda basinkana America and in Kenya. Where we are not. In America, I am saying in America and Kenya. Ethiopia and Eritrea, because for them they realized it. We bagenda mwezo international competitions. Amanyi gawe gali misinde. The program is extensive. How long does someone take in Uganda, for example, to realize his own talent? That is the question I wanted to ask you. It goes back to the conversation about our education system, because one of the purposes of education is to identify and nurture. Nga tuwumba omulamwa gwa education Mwami Mayanja mukulaba okuko schools ready to open. Schools, do we still have schools? Yes. Let me tell you, most school premises bali mortgaging and banks. Ngababala, when the numbers come in, the school fees, they will be able to service those loans. For 2 years, those loans haven't been serviced. I am into real estate na mortgage transactions. I know what I'm talking about. Most schools premises ziri katali. That is one element. Two, the teachers. Bali mu boda, bali mu Rolex. They completely went off a juicy. National Teachers Association, Yagambia Ministry, consider recruiting afresh because the biggest percentage divide off. Mwami Kyaguba yagambye nti abasomesa bangi nnyo abali ku nguudo abatalina mirimu era abo bennyini nnyini betugenda okukola. It is easy to do that, to do that rudimental assumption. But when you go into practice or recruiting, ajja kwewonya lwaki tukyalina deficit ate nga cost ekyasiza ofulumya abantu abangi mu university z'awamu ye education efulumya aba teachers. Waliwo issues nti oyagala kurecruiting aba teacher ojja kufuna abasobola okusomesa Kampala ne Wakiso. Bameka abanaasomesa Abimu na Kapiripiti, because as a ministry intervention zo zina kubeera nationalistic, tezina kubeera regional. Number two, bagenda kusomeseza kuchi if the buildings are not there, what about the furniture and other scholastic equipment that are needed? So they know that ate bwe twali tukola budget tewaliwo nnyo special emphasis ku docket eyo. So they know that tugenda kugulawo tugende mu kavuyo akalala. Again, Bacheng bajja kujja batugambe nti kati eno variant gye tulina yavudde ku masomero, so there will be another lockdown. In brief, our government is not prepared for resumption of education nga bekwasa pandemic. Okay, ensonga ate y'ebyenjigiriza nga tugitadde ku mabbali tugenda kubanga tutunuulira ensonga ate ey'okubiri eno nno eri ku COVID-19 funds. Report ate ngeno
parliamentary task force on COVID-19 ate gye batutte mu parliament nga balaga ngeri ate gye babadde bakwasaganyamu emirimu gyabwe era ne basaba ne auditor general asobole okuba nga akola okunoonyereza ku ssente ezibadde zikozeseddwa sofa mu kulwanyisa ekirwadde kino ekya COVID-19 era nga ze trillions 5 munnange zibagamba ezikozeseddwa mu kulwanyisa ekirwadde kino ekya COVID-19 era mu ripooti muno ebimu ku mwabaddemu ensonga ate eya poor planning wakati wa ministry ey'ebyobulamu ate ne ministry eya finance ku nsonga ya pickups 282 ezaali zirina okuba nga zikozesebwa mu kumonitoringa ekirwadde kino ekya COVID-19 gwe mulama gwe tulina ogwokubiri gwe tugenda okuba nga tukubaganyako ebirowoozo naye nga ab'ekibiina kya DP nabo bavuddeyo ne boogera ku COVID-19 funds era nga bo bagamba nti baagala gavumenti ebonereza abantu abo abakozesezza obubi ate funds zino eza COVID-19 era nga bo bagamba nti obaana tebababonereza bagenda kuvaayo ne campaign gye bagenda otuuma name and shame munange okulaba nti bo bavaayo okulaba nga babako kye bakola ku bantu bano ate abakozesa obubi ssente zino ez'okulwanyisa ekirwadde kino ekya COVID-19 naye Dr. Jane Ruth Aceng of recent yavaayo naye n'ayogera ku nsonga nga zino ku nsonga ate eya Dr. Diana Atuno baali basudde case nga bakuliko erinnya lye nga bagamba nti baagala resigning naye mukyala Aceng naye yategeeza nti bino ebyokutiisatiisa ba officials ab'enjawulo munnanga ate bino si bikolwa birungi bibamalamu nnyo amaanyi because bo bagamba nti buli omu akola kyasobola okulaba nti balwanyisa ekirwadde kino ekya COVID-19 gwe mulamu nno gwe tulina ate mu ssaawa yaffe eno ey'okubiri era nga ngenda kuba ntandika ne mwami Kyaguba ku nsonga zino eza COVID-19 bwe otunuulidde task force ekoze omulimu ogumala mu kulondoola n'okulwanyisa ekirwadde kino ekya COVID-19 bagezezaako era okumanya nti bagezezaako baleese eddagala yadde terina kumala naye ngaomulimu gwe bakola gw'amaanyi era kyemmanyi within a few months to come ebitanda byebagamba ddala natulina okugula n'agamba yakugulako 3,000 nsuubira nala ajja kuba bireese nga akakiiko akavunaanyizibwa ku COVID-19 emmotoka zebagamba nti URA zirina evunaanyizibwako kitegeeza gavumenti ebba gavumenti kati naawe tugenda kunoonyerezaawo kati tekyetaaga naba task force ate so basabye auditor general ondoole ensaasaanya ya ssente za ekyabwe bakimala ekyokutusakira emmotoka beebali we ziri ka gavumenti IG ayingire kuba gavumenti yegwe nange n'abalala ka IG jajje amanyi oba motoka we ziri oba bazijjayo ne bazitunda nga banyini ba private nga kati nga ba private owners be banoonya okusasula omusolo nga beerimbise mu gavumenti nti gavumenti eyagala motoka zaayo so wekibanga URA ezikutte lwa individuality nti ownership is private baagala kwerimbika mu gavumenti babbe emmotoka bazibbe bazitwale URA esooka ezikwate gavumenti emale okutunuuliramu URA emale nayo no IGGM amale okutubuulira ssente meka ze baafuna zakozesebwa zitya zagulako doozi mmeka ez'eddagala oba basasulako naye guno mulimu gwa auditor general auditor general yakola ripooti ye n'agisoma mu parliament negamba auditor general report egamba bakozesa bubi ssente za COVID-19 relief ezaava mu bantu ezaava mu buyambi ezaava ebweru
bazikozesa ki bazikozesa bubi auditor general's report bwegamba then afuuka kati IGG mulimu gwe either take up from there nti auditor's report egamba nti mwazikozesa bubi emmotoka ziriwa kino kiriwa wanaamanya nti kituufu byali bikyamu then they will call culprits to book bonna abavunaanyizibwako babaleete naye nze okutwaliza awamu task force yakola ogwayo oba gwa bubbi yabba oba gwakukola nti ekyayo kyekiri gwekiwali osuubira kyekiriwa kyetulaba kati batusuubiza eddwaliro likyali mu bubagi terina bakuteekebwawo naye ogwayo yagukola n'ensolo za sente onoŋŋamba nti yagukola task force yagukola n'ensolo za sente anaavunaanyizibwako ku implementinga gwe tamanyi IGG ajja tubuulira kuba batusabye bayingizeemu amagye gakole ekyo abantu bennyini ne paliamenti yennyini yagambye mutuyambe muleete amagye ge gakola bino fine for us we are ready ne bagamba nti kati mugenda kimaka kuzimba ddwaliro lya COVID-19 we shall do that our engineering brigade is more than ready to take up the job singa mujja kulinga okola temuddamu gamba nti ate tetulina mirimu at the expense of army otwala emirimu gy'abantu ba civilians okola ki yo bwenekola shodde wakatubuuzaani mujja tubuuza we have army leadership yes you go and ask nti lino eddwaliro lyazimbibwa engineering brigade now Flavia Bekwas as the spokesperson of the army of the UPDF come out and tell us they will be ready gwe balitayalingiza abantu mubuuzaani you ask bwe bagula engato eza kkono tetulina gwe twabuuza why you had the audacity you had the power because it is pointless okubuuza atakwanukula nga ne bwanakwanukula byakwanukula tebiri consequence lwansonga Justice Ogola yabuza Jimu Mwezi akyolire ng'amubuuza ku nsonga ku probia y'obubbi bwa sente eza Global Fund. Jim Mwezi n'agamba Ogola that you are asking many questions. Where were you when we are fighting to bring back this peace for you to do what? No, that ekyo kyekibuuzo. Look at the morale. Of course, Ogola yasirika because kubanga wobuuza nze waliwo munaye nga nze nsoma amateeka agamba nange nkugamba munaye ndabika nali nsoma CRE nga nsoma sobiologies gyensabise mu church so where you doesn't apply to some questions womuli wombuuza where you nga nze ndimkola ngamba muganda wange nziza okuba nali ndi mukulima mayuni emmere gye mulya right now mu butale so I think yagaana bugaani kumuddamu kubanga naye yakimanya nti wanamuddamu ansanga erifeege n'olya gyagamba tokiraba ewasomera bwereere emutwe engalali so n'olwekyo ffe woba oyagala okumanya nti abazimbye eddwaliro eryawa ng'olina n'obukakafu nti bwe balizimbye just put it in writing ogambe nti you're requesting the engineering brigade abakola bayiwa omulimu okuzimba lino eddwaliro oba okuzimba luno oluguudo bave batubuulire how much they used contract engeri gye bagifuna budde ki how long they take naffe tujja kuba nga tusobola okwanukula Flavia Bekwas that's her own kati ebintu ebimu tugira nnyo ne tuteekawo let us wait for the IGG to come up with her report. Okay. Bwe tunaamaliriza okumanya nti bano baba onalabyeko one of recent bagambye Nakalema yabayimiriza ku mirimu gya mu Prime Minister's office olw'ebyo bye baali bagula okutwala ekasese nti batwala emmere nga si nnungi bulungi ne batwala buneti nga bw'abaana bato so nga bantu bakulu bye baali basuubira okuwa nets however n'abaana bato baalimu naye they only accounted for baana bato ne balemera okwacountingira abantu abakulu n'ekirala nti blankets bwe batwala bwe buli bwe twasomerangako mu primary by then ensiri zaali nga ntini ensiri nyingi
kubanga zevolvinga n'okwevolvinga ne zifuna plasmodium gundi mechanism endala eyokola ki so kati beetaaga okubeera nga bakozesa mosquito net ennene n'abantu abakulu babeera accounted for ne blankets engumuko okusinga buno obwewere bwetwanga tukozesa bwe bali batwalidde so ebyo twabirabanga bihappeninga naye wano wabanga waliwo invisible hand eri mukola mu kino ekintu nti COVID-19 funds zakozesebwa mu bukyamu. For us, all of us actually, we look at it netukkiriza kubanga at the first place batugamba bagenda kuteekawo eddwaliro. Up to now tukyalinze eddwaliro baligira ku nfudu tetumanyi. So I think they have questions to answer. They will answer those questions if they oblige to. Yeah, really, I'm so humble to be asked the question, and they are allowed to be asked by the IGG. Okay. Yagenda babuzi. Tujja kulaba ebinavaayo. Okay. Kasita yaliyo yateekerawo ekibiina kye ekya Federal Alliance nga abeera ku bimeeza buli lunaku abeera ku talk shows ng'atubuulira nga bwagenda okulwanyisa enguzi ng'ali mu kibiina kye. If that's what brought her anyway, let her fight. But what I know, we were born in this corruption, and not until Ugandans revise themselves, their manners, their ways of doing things, corruption will never end in this country. Because this corruption is attributed to personal things, personal thinking, not entire community, not the whole world, not the government. It's personal. So now Rachel, bana Uganda, ubunwembanga mwalimu okulya enguzi, let it be pinned onto individuals, the Katwangulas and the like, not the government. Okay, twayanziza tuliwo. Earlier you said government is you and me. And then you said we were born. Yes, in this corruption. Then which is which? You and me, we are born. So whom should we blame? Should we blame government or individuals? No. If I say I'm Robert and you are Robert, are we the same? You're different. Exactly. So what point are you trying to question? We are the government because we were born in this country. Okay. Anyway, that is your submission. Can you pose my question? We are also on the same issue here, COVID-19 funds. Naye kibuuzo kyo kiri mu kulaba okukulowooza COVID-19 funds zikoze ekyo ekyali kiziteereddwawo. Of course, your answer now ogimanyi. You should stop asking questions and the answer already. Ogiwandiise ne ku lupapula. They have not. We can now discuss the symptoms. Naye obulwadde tubumanyi bulabwa n'omuzibe. Sente za COVID zakola birala nnyo 5 trillions zakola birala. Maybe we can say they explaining about the mushrooming arcades na apartmental real estate, and because yote imiridde industry etakubiddwa COVID ye construction nadala mu real estate. Arcade zisituka emisana n'ekiro ne apartment for rentals mu suburbs z'ekibuga ez'enjawulo ezo zitambulira ddala bulungi. Now, okay, the centers are mismanaged. Now, this another drama. Someone is going to probe ebintu IMF byatuleetera, because ono kyatayagadde tugamba nti corruption in Uganda si kituufu nti batuzaala naye kyaguba. Once upon a time in this country there are people who are given a duty and they diligently did that job without taking even a thread okuva mulimu. Eyo gye twava, the good story of this country is written ku service y'abantu abafaanana bwe batyo. Wakiwulira? The George Kakomaza abatuyiza national anthem nga tebasuubira kuwangula Palm Award. Wakiwulira? Bano ba athletics abagenda Kenya ne batrainingira eyo ne bamala ne bajja ne baddukira Uganda ne bagiwangulira medal.
it is vulgar, it is an insult to their integrity. And let me tell you. That's a simple question. No, I am answering a question which was asked to me. Okay. In spite of the ugly story that has been painted to it, bajogera ko ekintu eki bakuwanga omulimu zimba luguudo ozimbi olubootabota ng'ofa. As simple as that. So what was that? Listen. What was that? If the fight was against corruption, yes, that approach was good. So should we? Yes. For a person who steals a sentence about TB, about cancer, or your muntu tuba tetukyajja naye ku nsi, they deserve to die. Mob justice. No, don't tell me about mob justice. What degree of mob justice? Gyosobola okwogera ku muntu adinayinza abalala omukisa gw'obulamu. If someone was sent to buy us vaccines, testing kits, n'atuleetera ebitakola, ne bavaccinating abantu n'amazzi gali hamu, which other type of mob justice, of violence, of intolerance, terrorism, because those are terrorists. Okimanyi nti one of the problems Uganda zegenda okusinkana ti abantu batya vaccination olw'amawulire amabi agaleeteddwa be twawa obuyinza. Okitegedde? Now this Kagalo called Achengo okuvaayo temututiisatiisa emitima gyaffe mugikanze nnyo tetulina kye tujja kusobola kukola mu nsi y'abagunjufu. If people do not appreciate what you are doing, you resign. You don't tell people to shut up. No, you resign. Wagamba bannange, this is what I thought I was offering. Bembate mukisiima office ya mweyindo. But because bino ebizzukulu bimanyi ne jjajja naye kondo, mama naye byebimu, bakojja batemu, ffe tulina obuvunaanyizibwa okusiima bye batuwadde ne bwe biba tebiwooma ne bwe babifumbye bubi. We just have to thank them. Mwebale nnyo mutuyambye. Think Kyaguba, jjukira emmere gye bagabira abantu in the first lockdown, specifically Kawempe division, because I was there. Bagabira abantu akawunga akalina test embi nga kitabika nti kafuna contamination kaludde mu store. Bagabira abantu ebijanjalo byofumbise sigiri 10 kusobola okukola ki abantu ne no I got those beans ebijanjalo kasibante bye yaleeta mu ki. What chemicals was added to those no, the answer is an agro country like Uganda. Ebyo ebijanjalo byali bifu baali babivaako. Someone who was given money to go and buy beans yagenda katale n'alonda bye baasuula edda byatuleetera bino bye balondamu. Olaba bogenda mu wino abakyala abo basootinga ebijanjalo ne babigradinga. Bakitegedde babigradinga kati ono because ebyo ebijanjalo ne Sudan tebabitwala, tebalima abasudani nefe abalima otuleetera oteri okitegedde. So kati obuzibu bwe tulina nti system y'abacapitalist eri supervised by IMF ne World Bank ababbi bagiteekateeka bulungi nnyo wanera. One time Bill Clinton yajja naga nti President Museveni is the beacon of the new African leaders. Someone mu East African then nawandika nti mu katuni nti President Museveni is a beacon of the new African thieves. Wakiwulira? Supervised by IMF. Utegeeza ati nti bino byonna eno system bagizimba sente zijja kujja bajja ku approving a loan without trading parliament. They will come to parliament again fe twafunye loan. Now what is the role of parliament in that? Nti kati bagambe nti ezo ze mwafunye tetuzagala muzizeeyo. Okitegeera? Now sente bwe zijja because they procured this money nga fe tetuli involved through parliament. Bajja kuzaaloketinga bamale bajje bagambe sente ze twewola ku mwami Kato billion 4 bwe twazireese twabadde n'obwetaavu mu president's office state house bla bla twabaguliddeko ne lipstick ku sente ze bakuŋŋaanya mu first wave tenti ze bateeka ennambulu okuyambako okulagala nakuddamu because bwe mbyogerako bifuuka byakabi. Abaana baffe balowooza nti biri nnomu byabuwemuze sikyayagala byogerako ebyo bitenti ebibula.
Okitegedde? But what I'm looking at, njagala alaba Sheno lwalero ategeere kitoddamu okubeera eno olowooza mbu ID gayina kyagenda okukola. I have read reports za bamuyita batya Inspector General of Government. Reports zirimu recommendations enyingi, but what is implemented? Lwansonga nti omubbi tasobola kusiba mubbi munne. Nakugamba nti singa twalina president atayagala nguzinga Magufuli. Olunaku atwinero yagamba nti ebitanda naguze 3,000 yali asibira Luzira. Singa president abadde Kagame. Ntegerekese. So nze sagala nakunumya mutwe. In fact twandibadde tusigala ku debate because maybe our opinions zetuleeta ku Sheno kungere kije twandikutemu ebyenjigiriza zinzoba ziri constructive. Some private practitioners mu byenjigiriza basobola okubako kye bagenda. But this conversation about centers allocating zabera mismanaged, there is a committee which is going to investigate, is a wastage of time. Okutuusa nga tufunye Uganda eyina abantu abalina perception eringa eyange etalinga eyabachagwaga batuzalira mu kibi mwe tugenda okubeera mwe tugenda okufiira. Excuse me abaana be nazadde si engwanga gyenjagala obbawa kubanga nze nzijukira nti waliwo wana abasajja abakolako ebyensonga. One time mwami Elia Kategaya alina omuntu gwe yagamba nti nga bakava mu nsiko bakoleranga Uganda. It did not matter how big the house you live in is, how big the vehicle you drive. It was important okuyita ku bbali w'oluguudo abanansi ne bakola ki ne bakumukubira jja. Gwe kimanyi nti olwaleero biminisita byabwe biba biyita ku nguudo abantu mu taxi beesooza kibbi kivuga motoka yafa ate kitukuba ku luguudo. Then abantu balindanga president waabwe ng'agenda ku parliament nange kenyini ng'omwana omuto nayimirirako ku UCB there. Okola president ng'agenda okola budget speech, state of the nation address. Then nakati okitegedde so okyobubbi kipya mwami si culture no si culture. Era ffe wano mu Buganda bw'abbanga ettooke nga tuli kusiba mbulago n'otambula nalyo n'otambula akube ejjinja tavunaanwa anti oli mubbi wa ttooke ng'otambula okuva oluguudo n'egisooka paka ekansa amateeka magatwaliranga mu ngalo. Ebibonerezo byaffe byalina bano ababbi baawano n'omusiba mu kkomera tekimala kubanga nakugamba wano nti oli yali ez'obugaali bilioni 10 obugaali bali bagenda ogabira abeero so bali chapter yaggweramu twali naye mu kkomera nga bwayagala atumye ente ne basala. Okitegedde mu kkomera yali amisinga mukyala we n'abazzukulu. Gavumenti yasaasaanyizza obumbi obusoba mu 2 ku administrative costs mu kusindika zino ssente ze baali basindikira aba vulnerable people. It is expected. Nze sikyanenya government. You see, when you have a classroom of mad people, do you then get surprised bw'osanga nga tebatudde ku bench beewanise mu siringi? Ezo badde balina ozisipendinga because eyo yenkola ya government eno. Yenkola ya government eno. Bibigenda okubeera paka bannayuganda lwe balisituka ne babafuumuula. Bakozesa bilioni meka? Ezisoba mu 2. Bagaba meka? Ku bantu 5,000. Bagaba sente meka nga batajetinga abantu 5,000 meka? Bilioni 4 plus. Eyo yenkola yaabwe naye nga ddala kiki ekyali kyetaagisa because baina concessions ne telecom companies ebakozesa. So what was the rationale of the 2 billions? I think okusindikirako charges and nebirala sibula abatulaba basebe ne banyabo bebaza abagoberera show eno era njagala okuguzaamu amaanyi nti government z'abannakyemalira zirina omuzogo okwemployinga ebivubuka nga kikwano kyange ki Robert Kyaguba ne bijja ne bibikkirira ebibi ne bimenya mmwe obuzibu bwammwe enguzi kibi. Nze era omwana wange bwabba sukaali ewaka ne musanga nga because otandikwa ya corruption okufuuka nomu mwana kubba sukaali nga just anoonyeeko ku sukaali lwaki tamulinda mu kikopo. So basaba ne banyabo muvumirire enguzi. Kyakuba bino byogedde kigenda kundeetera okuleetayo embizi endala because that is how we feel, that is how vulgar enguzi yammwe bweri. Kati atugamba mbo
emirimu tugitwale mu magye olw'okubeera tuli babbi nnyo abannamagye baffe bo babazaala Juba nabo bannayuganda so mbasibira amagambo nti mubeere bannayuganda abali assertive mubeere bakambwe nnyo eri ababbi naddala ababbi ensimbi y'omuwi w'omusolo biminisita ebigayaavu tweyanzege mwami Mayanja mwami Kyaguba sibula abatulaba. Let us engage basically patriotic Ugandans who are not thieves but call them like President Museveni, like, because he's the commander-in-chief, so let us use army. Emirimu egisinga gijja kukolebwa bulungi as your parent n'obuli bw'enguzi bujja kuba bukendeera ng'omukulembeze Muganda nga abadde ananga lamenting anatamanya nti the word corruption is in the dictionary that came long time ago nga naffe tunagenda ku masomero so the word corruption wekibanga bwe kiri mu dictionary kiringa kutandika right now ogamba nti kati Moses yatandika ati okuleeta ogamba nti tottanga nga kiri mu Bible yatandika 2000 years back so ebintu ebimu nze saagala nnyo okubikomentingako nga amaze okulaba ansa weeri naye Muganda tweyanziza so bannayuganda mwenna buli omu waali mwebale kuba nti musobodde okubeera naffe muono kawerege wa data ng'oteekako GBM neggwako within 2 hours so nga totegedde engeri gyaweddewo so President Museveni yatugamba ayagala nnyo okwembracinga ICT ne mu budget mwekiri ate bakiteekako sente nnyingi okukulakulanya ICT so wekyanga bwekityo kyetwetaaga okuba ntwagala kukulakulanya ICT department netubeera ne baminisita aba kuliko neyava mu FDC naye simanyi amanyi okwesa obundi bagenda omu iPad kati wekyanga bwekityo bwekiri katubeere berufu katubeere benkanya we are not fighting an individual but we are bringing development in the country. Let us release the social media. We make it free. Facebook yes, we make it free. Abantu bangi nnyo abakolera ku Facebook. It is no longer a social media app. It is a livelihood app because abantu bakolera ko business. That we need to sustain this by making it free to everyone to be able to access it. Let it be accessible, reachable. Abana baffe basomenga mulimu bagamba nti bagenda somera ku internet nga they can access. Oba omugambe nti agenda kudda ku Zoom alina okuteekako data ogenda ku Zoom. Then what are you deploying? Tweyanzege mwami. Bagambye akomawo. Tweyanzege mwami Mayanja wamu ne mwami Kyaguba no ye voltage ebeerayo olunaku olw'Emmande n'olunaku olwokutaano ebasaawa emu yakawungezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro abakulu ndooza mubawulidde ng'amasannyalaze gabayitamu era ndooza gatuyiseemu ekimala wano tetugenda kubanga ate tusooka mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna ababaddeko abakomentinze sisobodde kubanga nsoma comments sisobodde kubanga nsoma comments producer ngamba nti nsiibule munnanga akadde katuliridde mpinga bwe tunaaba twagala okuba ne show ku Monday omukyalo oyo bw'anaaba nga yeekyanze ate tujja kuba tetusobola kubeera na show ku Monday naye mwebale nnyo mwenna ababaddeko producer abadde mukyala Teddy Tenjo abadde ku kamera ye mukyala Anita Musimenta ate nga director ye mwami Alex atwemerireho kambagalize weekend ennungi mubeere bulungi nsigadde ezo mumbeja luwedde Lilian mweraba. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.